Bachana twajirwa DNA omuntu anabulwa n'obwekyuso sinategeera baze kyomiringa oba tonnesiga kito kyawanga matima okunjuliza ebya DNA ngabanga bwamalaya bwannangudde sowandagadde bwe ndiwe ku lwange era kimanyikwe sibako taata ebyama byo bigamba bannyokonzi mbuusabuusa lwaki tebakufumbira yadde okuntereesa ku ssente mbuuza nsula naani atanneesiga ebyapa byo biteeka mu bbanka wesiza abagwira abaligwanira soze mukyala wonde bwe ndibibba baana bombe babitwala osigala ogumye okyoleeta n'obupiira mu nnyumba nga kasenti tonneesiga jeni ejemuwana saidi anyigirizeemu nakifumbula kati gwe bwozaala ebweru nze nnakukiriza ki iyi baana bange mukume kitamu abeeganye bwe kacwa omukyala akyali fala mubuusa naawe tomala gatala ngafyo ekiseera kyatuuse etudde kulagaana okuzaala omwana akyapa tekisooka kiriya ekyapa nkusalira abaana siringa agamba nti kwekengera kusabye okwate bulungi ndiya ebintu bya siringi bwe byatuuka tulina okukala maaso ba ssebo wala ekikumbi kyonza okukikwatako kunziza n'amagoba mu mpeke
sente yechikazi siringi abachale tuonya bonya manani abasajja bweba katinjagala ntolenga nteka wendaba kabisikulu fizi tumale kukebeza munanga achali fala nkugamba tumala katala bintubyo bana abakazi batusibaddenga tomugongo nze mala kukebeza nenda bekivayo saba obeere musajja mukulu tuleme okulowoozesa abaana emyaka abiri gyenfumbye wano tenansobi kimwe wali onsinganye kwatayinayo kyama kyokwengerera lwaki obuugaana ekyabaana okgenda mu musaayi mwemuwa ne sitaani amakubo n'amaaso omukazi kyatalikoze abaana bafaanana kwe senyabwe era nagakasa nti atya nnyo obusiwa enkolobe kati olwo abatusanga mu bino nga tuli mu katemba wa dyeni e dyeni etereza byakwerinda na buli maka kijja kutuuka buli omu agikozeseeko Big time! Big time!